Ugandan lifestyle for gwaffe gwakutu sako mawulire nga bulijjo yebere nkola yaffe. Gogo kuba gwakuliza kugoberera ku subscribing ga ku sharing ku liking ne bya byemukula. Mukola buli mugwamanyi tugwagala nnyo era tugusanyukira. As you know, things go on like that. We love you so much for that case. Katandikireko ku mukulu amanyikiddwa nga Prophet Kakande. Prophet Kakande, omukulu we Pastor Kakande wali ku biri. Jemula bako ye church gwaguga yesterday. Jemuli dembu baji se heaven on earth. Eguru lyoku nsi church eyo. Church eyo atajimanyi wali wakakande wenyini. We baji zimbye iranga ngabo ogiraba bwegendo fanana. Sagara kunyira byabo bigiriko ngabo ogiraba bwegendo kufanana njaku betuza abantu bataka wansi 15. Ostegera ngabo ogiraba kujjo kubanga bwefanana. Yo church isubira kuba egenda kubera kama duka shopping malls wagenda kubanga watu ndiwe bintu bili hole ochitegera ngo butambara obuli hole nga amazzi ag'okunywa gali hole n'ebirala ochitegera bingi nnyo bibagenda kubanga bakulira okukyakye abanyi abakkiriza mu mukulu wa Prophet Kakande byakola mu bimanyi obo ochitegera so kyaki bagitandise mbadde nga mpitawo emisana n'akawungezi nga bakubye ebibaati mangenda mu kibuga oluusi mpitawo ola banga akubye bati bali mukuzimba kwa lokuna ndo yatandika babadde bali bata ni kugizimba chacho ndo zosinga bagizimba da na ye I think same that is now kubira echo kubiri ngatene wateka basabi kubanga bali banji nyo asazo wako zo mukisa kuno gwa lokudoni oloku wate abasabi batontono azolo kubanga agizimba pula pula bana agenda okudda nga wachilistiko bitunde movies to say ate baje agenda bajimaliza pula pula nga ni service base gina maso obwoshitegera chachi yeyo yaso ndo kubanga asitula ntegeza kombe jakubako hotel room 10 ebisenge bisulwa mu 10 ebamuzo okusaba ngo swano kujana sabira omwezi mulamba kazi yakozeshi burodo gira kwa pastor abasinge simbi mukuru Kakande tasigala mabega yomu kubali ku front page ngovude kubyo okusabisa ebyo ali projects zo muchere agulima site zeno ngo kugudu we lwa bomboro lyo ogende nge masindi ali mu bitu byo kusima byo kulonebe nyanja ali mu bitu byo kusima omusenyu. Man, this guy is investing in so many business ventures. Mwata dance in business. So, every time pastor to cast you, this is just a subordinate kubyakola watch together. So, ye mukulu pastor oba Prophet Kakande ngeba mwita. Church gyazimba wajita synagogue. Synagogue of all nations. Jagizako kubanga azimba. And ya habaye gase ku omukulu Bujinga Lozias. Azimba Pentagon ye. Agenda gizimba genia jisa mpira. Bali mugiso ndira milioni ya bidi za dola. Wewe mbinsavu nga mbubu wakendo kubanga bateka kuja ujimbo. So ne yonu na yonu chachi ya amanyi dalanga wuchulia. Egena kuba nene. Ifani wevyo. Wete gezi nao labiche tuogera ko. Bwechenka na. So anyway, ndiga mongero kubanga musonda. Kubanga mbini mga katona nuzaguwa kusonda ya kusonda ya kusonda ya mchimanyi. Mutekea kasete musonda. Chino mchizimbe. Ate mchibusi.